tebimanya nyumba mbi. Onakulwa lero, waliwo mchala ng'amannya ge ye Atim. Emu kufani katutu bifunye ye Atim Dora. Omchalo na vudeo ng'anonya Daddy Andre. Omchalo na tunyo nyote, ndiyeni Daddy Andre. Bekwana, omchalo na chabe la kulelewe kota hazi. Mwitundu biye insambia, Daddy Andre jia suko kolida. Omchalo na zeno mwano mkulu. Nga wa miaka mnana, nga agamati Andre. Yagano kula bidido mwana, kusenzi la omchalo. Omchalo na gamba, abate girlfriend wa Andre. Era Andre, yakiriza nti mwana uwe. Na atu kano kumutu umeri nyalia Ojambo. Nekesa City, miaka mnana, chitegeza Andre, yazala mchalo mne miaka kuminebili, emarega, omchala watu basubudu kubanga avayo, omchala agama antijete nacha agaza Andre, agale chingamo shimu Andre, anikuwa kubanga alabili doma nawe, kubanga embira jako ye, mbi, abuzi duwa loacho omchala omana watu ya mwleta mbude, kwa omchala mwna angeti ya sora kumwleta mwana mbude, uleso ngati Andre, ya sora kumukiriza mna kumualiriza, uyageza angu kumusabi ya msabi, nga Andrea moyo 15 ba mutwalo adolva ni Andrea lekira okubanga amwo byambi omwana echabira ko mchalo okunyiga na akwato omwana mutwale wabwe eguru ya muteka waise ne banga tono ngo mchala mazo complaininga omchala kokubira Andrea sim Andrea nikira okuyomba no kweunja ebo ku confirm ngata Andrea yalaba teko no mchalo no mulavu Andrea olumukubide simu agani ekigambo kimu kwato omwana okubi kunamba esimu eno ogende tugende ku DNA tukonfirminge obaddala omwana wange ebera penalty esoka eraga nti omukyalo omumanyi era wamuzaala kubanga tamweganye wabula amugambye kimu nti tugende ku DNA tukonfirminge omwana oyo kyana muganjagala buyambi n'omwana gwa mutume erinnya ko Andre badda mu bukambe ni wabuji mwana tumbukambe obuji nga tamanyi tuba wamurecordinga munange mu bukambe obuji Andre naatapuka naalangira omukazi okutaba nampisa naalangira omukazi obunaku naamulangira okunoonya obuyambi naamugamba ekigambo kimu we need to go for a DNA test nimanya nti kati Andre asaba Odiambo awomye bino birenda bigira mu kaseera nga Daddy Andre yakamala okuwasa mwana muwala okumpa ekidaala mwana muwala amanyikiddwa nga Nina Rose omukyalo amidst ng'akyali mu bagita najembera kande munange bwacho basobodo kubanga afafagana no mchalo ono era bwacho ebyo bituse ku mukulu Andre Ojambo era nge sawo na bwekatali jiye tuwandira baku DNA test era tuwandira baku mwana wa Andre owe miaka 8 we yali yasulo ye miaka egisema bida this is not the first two one okuva na complaining kwa Andre abasigadde badenga batya bagamba yanso byako yankwatirira yankola bwati ono ye a team Dora, yaze na mwana mlama nga miaka 8 gwaga mati mwana wa Andre era atakaya nye wabula ayogezo obusungu n'obukambwe nga omanya okwekazakaza kwa basajja nende isaza awe bintu ebimu ogenda okumaliriza katubirinde obaddala DNA ekolebwa oba omukyala n'asobola okuba nga afuna obuyambi nga baze okuba nga bukima mu midiya byebyo bya Andre bwato bwali musajja sharp shooter nga mwana mulenzi Frozen Blood ya hii. Bazi wa sumandu yonu mwagali nyongu wa mtugubi.